Uganda lifestyle amanya nze sigawa muri shiti. Ene nsonga nkuru nyoje tugenda okwogerako. Era atagitegedde ndozo janonya Clvin Kayanja banakunonya batya atagitegedde. Atantegedde. Yaye. Nenga barwana nnyo kutegera. Tunanyonyola tutya to okukomba. Okay kale. Oye na ine kizibwa kufuna ati. Amfune ku 075 798 6069. Genda ku WhatsApp damwe bibuze bikubuziddwa. Okay. Banayuganda muino muzo mubi. Olina obuzibu naito yagala gaba details. Tuwe details yo. Mumpereza nyo video zamwe. Muli omwo nga kinana naye abakkiriza ku disclosing details zamwe muli batano. Oba basatu bikumenya. Ii nenga ate mwenna abali mo kinana kachinanda muina complain. Tola hanti mubamu abantu abatagala ku complaininga. Ushitegera negeza akubo bo tutukiride tubulira obuzibu bwolina company yakutwala manyago temwerabire namba za ba family ba mwe kubanga tuyamba kubo. Tetuinangereje tukwesibako ngafa bakumanyenyo na at least family tusobola kujitwala buli wa muona. Ninache njagalo tangaze mu kubana abantu. Balowoza nti buli muntu goyamba yono mu postinga. Kitangaze mukao. Nino kupostinga mtu. Mbaba looza nti buli muntu goyambo ino mupostinga. Batanga azimuka. Oluna kutuyamba abantu banji. Okay. Bobo tutukiride. Okule kango tugei tutukupostinga. Na kucho kupostinga chiku yambilao. Obisi mubia tuza kumidia. Bia bivade kumidia. Chitufu. Gwokoze video zombo Clvin Kayanja wajimpereza. Nino kudiza public inti ono nakolachi. Namumazi. Nalinkula zeko mtu gwenyambie. Inze? Eh. Nari kwa ikauti yono mpostingi. Niyo maipa tuyambie. Banyo. Tukumanye vyama vyama kila ya antiba fe. Nansa amba kumau. Janati. Ya haa. Nesi video zimu ni mwaba azimpa. Nga kula ajanira. Nga nda ajanira. So boba tokoze video. Kunda ajanira. Tenzi ruwachi nkola video kula ala asante ino uzimu. Ochekele. Abantu metuyambo kutegacha alima uli de. Pegwe mulimu kwa fe. Na yochi maitu alimobu gaga. Omuntu wankubile simu na ngama antinjaya namba ya Clvin. Sanga huka soda. Obo mkode deche ichi cha manyo. Hata kula ati. Agamba. Uweba lekumpa namba na yoke dena. Kato ka soda. Andi obwerufu. Ochekele. Okay. Fetuwa kole sente. Netukole minimu. Netumanya tuwasigala kukola mazima na buwenkanya. Ochekele burungi. So chovela ndi abantu bakola chi. Okay. Basima. Nze buwembe chintu si chikole. Buwenkulaba nga toite wo. Era siku yambe kugambira wo. Nonya ke walala. Techo techija kola. Boboze ku mulimo. Ni wagala waitress lega na oli gadi benga le mugana onakola mu restaurant yani. Oli muchafu. Oli muchidu watunuli tegenda ku cleaning. Oshegede kugambira wo mazima. Autoba arrogant. Ina arrogant chi. Dani okumala obudde ne sente zo. Kugambira ne muganda wa. Obunene bubuno. N'oluzungu tolumanyi. Tukulanga kona mu restaurant. Dalo mulimo gwebe. Nze nda muntu benja ukana na bwa. Nakubira simu na gamba alo. Kayanja, njagala iyo mulimo gwe sente. Gwe sente nyingi ko. Ne mugawa so. Ngameka satu. Gwe sente nyingi ko bagala ja sente nyingi. Ne buza Yesu gwe sente nyingi ogwagala. Nayo sobola okugukola. Ndi sobola. Oina oyagala kola mulimo ki. Nzo mulimo gwa nan sobola okugukola. Nga kwa nyingi ko. Kwa nyingi ko. Ne mugawa yo sobola okukanika ennyonyi. Nagamba tese sobola. Gwone gwa kati ato ngambye. Omulimo gwa nan sobola okukane. Echo gate zikanikibwa. Zikanikibwa. Nenga omuntu asoita ono nakufuna. Nobwebyo mbuguna tewe. Gogambye ndio somola buli mulimu gonna. Tukutwale ku Uganda ye ala inyokanike nyonyi. Kwa kama mbufunzi. Tosomesa mtu vuka nyonyi na kanika. Aina kujanga ajimanyi no mugamba gugu. We yangu yizemo nawe. Ushitegedde. Okay. Nawe mwenyine oyagala sente nyingi okola omulimu ogwe sente nyingi. Naye tusobola kugukola. Tula nti ogenda kufuuka buzibu. Mulimu gukumenye. Kati aina kudda kujiriwa. Yee, nawe mwenyine wetunule kiki osobola. Muve bweru ngovude mbwaka dama. No yagala okola omulimu ogwe sente. Naye ogusobola yes gwe weguli. Naye ogusobola gwe ng'omuntu. Okay. Ndoza tugendere nnyo mu bintu ebikikola ki? Byetujjamu. Nawe okimanyi oli wasini yafo n'abamute mumanyi ruzungu. Obwakiri nawe buligende nawo. Oshitegeera. Dani okwagala sente nyinyi nenga tosobola kugaba services. Oyo ye advice josingo bawa. Bawa. Eranzo okwa ukana naye mu business nchagala nnyo lwaki. Bwe mbanda banga tetusobole gani. Oshitege. Okay. Bwibanda mangate tusobole gani. Tosomanyi wa dokogere ya a. Na yo yagala kubera reception city bulaya. Ukule utia bwibajo bagambe chi. Okay. Gwichofa ye sala lo mungi. Nenga tosoa kuprovidinga services. Mufunze wano mukavini cares. Mufa ku quality. Quality.
Ateno kwa advising hatu ogenda mchino kolachi. Iye. Tetuchano nyasene tu agala kugonjola mirimu jino. Tuchano nyasene. Aha. Kugonjola mirimu jino. Mchukula mutia. Iye. Nkugambila hondi kwa agala mirimu chewe. Nze. Iye. Singa mangenze. Iye. Gwasenda nyingi. Njaya kwa nyingi. Osobola kujanja kwa mtu. Nze. Iye. Dokita. Osobola kwa dokita. Nenga joje jiri. Iye. Atoto jiri ya wakura yabu. Osobola kujanja. Kati ato gambi ya gala kwasenda nyingi. Chicho osobola kukola angagwe. Nze. Iye. Olago chikubuze. Genda mubwakirina. Genda mubwakirina. Aha. Kati walwe nsonga. Jetwebuza. Abaana abo nga oyogedde nti abamu tebaasoma bo tebakola ki. Ku nsonga za contracts zino eno. Omwana bintu ki byalina okufocusingako nnyo nga biri mu zino contracts. Byalina okumaking sure nti bitekebwa mu nkola. Contract gy'asayininga. Tulina problem. Okay. Ndi abaana Uganda baffe. Tebasobola kulizoninga nga bintu bwe biri mu mateeka. Abaana contract ng'eri konti ojja kukola mu nnyumba emu. Okay. Ne boss namala okola mu nyumba eno namutwala mu ndala namutwala mu nyumba. Ku contract yemu. Ku contract yemu. Muli muntu oyina okolera abantu basatu. Ne muntu natuuka mu nyumba na mulimu abantu munana. Ne nata complaining. Natala nti waliwo oku violating a contract ye. Okay. Natalaga bumativu butalimu mativu na bulimba bwa muwarabu ono. Contract neja nti wa abantu babiri omwana omu. Nenga mulimu omukadde. Nenga tichiri mu contract. Ebisera ebisinga obutali zoninga nga contract wefana na chechiba wese sente ntono. Omwana ya ine dembo gana singa contract ya gamba nyo. Singa contract yebera n'abantu basatu. Tebate kamundi mulimu omuntu omukadde okay. Oba disabled. Cause okulabirira omuntu ali disabled. Chanja ulo muno okukolera omuntu omuki. Ali disabled ye mukadde nnyo. Omurema. Abawala bubaina abantu abali mayumba gamwe bali awo bageja nabwe naita maichi cha mugeza guliawo. Atambulia kagali. Gulia baguita guka buto gwawo. Ngana kagali takatambulira mwali kubuliri. Wa kuchusa buchusa. Manjwa agira bugiza wa kulongosa bulongosa. Ngatibyali ku contract. Ngatibyali mu contract. Omuntu ono yetaga special care. Okay. Yetaga omuntu owenja ula. Ali professional mu college. Kati. Nene kati, we sanga omuntu. Nga mu contract techiri mu nenga musanze mu nyumba. Singa omuntu oba mugamba abantu abasatu. Achogerako si yakireta. Omu na bino jebiri. Omu na jebiri. Disabled. Abachi mwakada kumugiro baba ino chusa mu contract. Contract baba ready. Contract baba jimenye. Cause contract is no zi verifying iwa. Ministry. Okay. Company yo, office yo, government ye nsi jolimu, embassy. So omwarabu bwalimba n'atwala yo ne ba stampinga. Ministry neja wano ne gaba clearance ku nsonga eno. Nebera approved. Contract yeyo nga mfu nga yalimba musango. Kati kyembuza omwana wabanga ya signing a contract ya kulabirira family ya bantu basatu. Nibamuza ku office, nibamutwala mu family ya bantu munana. Abali nofuna contract yempia. Abali nofuna contract yempia. Hey. O contract yendagano. Elaga, enkolagana ayo. Engerje mugendo kolagana munani. Okay. Ne boss wo. So, tokirizanga kola watali ndagano. Siku jawa nolokuwa uvude wa bakoze sebu lichimuche bagala. No sango omuntu asayininze wano contracti. Ntingenze bweru, kulongosa masowani, enyumba elimu ebisenge bisatu, ekulika abana. Kwa zibia namu ebirimu contract. Okay. Omuntu wali wa dembo gani na ne Uganda gena. Ize, nachiwa wengenda antio kola mnyumba ebisenge kumi. Dala dala. Kwa zi, oino kuve Uganda ngori na contract. Contract wajifuria Uganda? Uganda, ne namba za babosi mozibia ilako. Atera na watu ukeri, na baba gaya mirimu tejini na funika. Na yo guja gona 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 na. Oro njogira kumkole ntufu. Vaku vya visiti visa. Njogira kumuntu wa vawano ne saponsa. Okay. Duachi. Vawano ne contract. Daba cha alabo. Amateka gala giro kuito signinge contract. Siga mienti bondaba signinga. Kubanga uri wano empurungu sezaga company. Eziba signingira. Okay. Na yo mundu, bowe signingira contract. Eri muru walabo noru zongo. Osoma kono omanya ngenda kukolera abantu bameka ngenda kukola mu nyumba meka ngenda kukola mulimu ki atasobola so, soma akola atya atasobola ne bamusomera nenga nange nebuza kye kikutwale bweru nga tosobola kusoma
yakulira mu byebizu byatusanze mirimu gino nti buli omu yena ayagala agende n'abateetaagisa n'abatalina busobozi na bumanyirivu kubabeezaayo okitegeera ddala tosobola kusoma onaasoma otya obupande mu muwarabu afusudde ebweru onaasoma otya ndisende bazikusasudde tola ntwetaaga mwaka kuŋŋunta abagende ebweru tosobola kusoma ebweru oyagalayo ki tosobola kwogera luzungu oyagalayo ki kagamba bayina nomu obutwa nga tamanyi busoma konti buno bakuwadde ku Rolex kumwozesa bintu omunywedde kubanga tosobola kusoma this is a dangerous substance amunywedde amulabanga ki yes ye problem atuloza tebiriwo bino byolaba webiri abana ku Rolex bamunywa bisabuni babinywedde muze nabatendoza kya kunywa olwokuba muwarabu amuteredawo tasobola kusomako kati yene yebuza nabuza madamu we chichi nabwa it ostegede olwokuba no muwarabu naye ayagala kama omuntu ono bwongochi amwejjako so boba tuwasoma tasobola do kusomeya a tomanyi luzungu ebweru oyagala yoki amazima ddala boba tononya bizibu omuntu natuko okunywa kati mu communicating mutya Omunadu konywe chino ngatauli ya testi tedi yu. Uwebu wabato wasoma. Tosoba na kusoma wa deya. Asimu tima mubi. Kolo wabu wa usigale Uganda wabu wa yaya. Wabu wa kadama buveko. Ati kati nkubulile. Kati omuntu ono nalizo ningote no muwarabu. Chovala nti baba tudeko. Baba tulugunyiza. Baba linye kumitwe. Baba koze bulibichamu. Tosoba na kunyonyola. Toyinza na kumuwa kanya. Toyinza na kumuka. My contract is saying three people. You man you having seven people in the house. Tosoba na kuchogera. Banji nyobe mpulia ku WhatsApp. Koze sa audio note. Tosoba na kola chi. Kuandika. Chichono nebueru. Okuleko kulaga jalilo ula mubu. Amazi mage njini tosobola kuogera luzungu. Tosobola na kurusoma. Echi kutuwa lambu nyumba ya bawarabu chichi. Banangi, atasoma takore. Ani nkubuli da bubazi misomo jale masigala wanokole. Cheba ito obaya ya. Obuwa kadama buveko. Bie bizibu. Ate watanga ina mageza mazale. Hati chengubuli. Mageza mazale gogera luzungu na kurusoma. Ebizibu ebifumbeke demo limuguno. Bisi nzira kubantu batasobola kulizo nyinga. Either. Oruo kubanti siba igirize, obo uruobo unafumu pobe njini. Okay. Nga abantu. Kontra kiti yo jiraba, tekuliko mule makola mnyumbe. Tekuliko kulabi jina mokade. Tekuliko kurundante. Echibi kurunza chichino utajijayo. Omutu na arunde ndigaze, na iba mutu waleyo kulima. Mukazi watasa ini ngangakona vya kulima. Kontra kiti ajina ne mubaga ye. Adobe raba mutini. Na ita sobola kulizo ninga. Gamba muwarabu. Intibinomi yonate vili mu kontra kiti yange. Adobe raba mutipinga. Mbamu ngera mkasenti. Ngani kwa mtipinga. Mbamu kagenda kumwe ni mchumba na yotu ija kuwa yo. Bo echo. Yes, abachikola luachi. Luwa kwa galerana ya afafunamu. Okay. Ne walu abachikolo luobu waze. Na ye wali wo. Omuntu. Olina agamba fetugenda ko kutua ya wiki namba tugenda gena nawe genda ke wagundi ojiro okola necho chichamu echo chitegerekeka kubate tujja kuleka wanoka okay. Tuinzo kudanga watu wanude atapanula nabo banula kadamo mulekeka bana wafaina che batakoze bweru olaba bidusa olaba duka mu nyumba ngane mukama we mwali kati omulekewe wiki ha Ayaya, elie ya duka nale kamo no mwano moto. Okay. Urokuba yeba mulimbi ya nimbio mulimu ewe. Una duka na apasuka. Kati chikuru chabio na contract chose. Orazenti no, nkuba chie chikuru nyo kumanya. Inti contract ye no nina kukola mubantu bwebati. Hauche chilala. Contract manya nye birijirimu. Atobi kiririzemu. Mwana tutosa ini inga contract inga baga enti eliyomo lema. Noteka kwa mukona anti mumufa kugenda bweru. Notukeri ato mulema nogano mulabirira. Ngabateka kwa mukona. Ngate contract bakigambye kubaziva wanonga bazitunulide ne bazetegereza. Contract ekugamba bulungi njogenda kolera nusu lwenda. Ekikutuuse bweru atobere ne wasi wasi ki. Omusala kwa kutegerera Uganda. Uganda gwe ganira wano nti obusente butono. Oshegede. Semanyi lwaki mutuuka ebweru ne mukomplaininga. Oshegede. Oli bweru ato complaininga kubya musala nga wagula bila wano. Sigali na ddala wano. Wano abasobolo zikolerere. Yes, ne wava nongo oli contented ku musala guno. Okay. Wava nongo oli contented. Burungi nyongo kiriza ngero laba gukumala.
So, nemi ni munojira ba jio gendo kola. Ila nochikiririza. Kati nkuba cheyo, nga yasoma contract na ajitegira, nga bossi we a violating a contract ye. Aina kola atia. So, bossi wo, bwaba a violating a contract. Echisoka, we igirize oku lizoninga nga mateka buka kola chi. Nga lizoninga ne bossi we. Yee! My madam, you're telling me to dig, to weed, to go for farming. My contract does not have that. I came here on this contract. Katika mbavu ulire mukakope no kakopa. Mechingero guayu. Banabake ndewelu. Ngateba manyia. Omuwarabu muvire mubuntu. Toyomba. Tokawa. Okay. Toruana na ye. Please, my madam. My boss, sir, baba, my contract says I came here to wash dishes. I came here to look for children, to look after children. So I chikutwalo kulima chichi. I'm not a farmer. Oshagera. Omugambe nokugambe bweru ewafe Uganda tetuli nyamiti. Hey, that's not the kind of work I came to do here. Ochegera, na ye mtu wa laba, mtuwa tamanyimu wa dakazungu, tasoba adokulizo ninga, na abe lao, na atandika kugufu la complain. Nenga ataye njini asobola okulizo ninga. Okay. Omuwana bubate gede nyaba, antuba notibate gira contract. Bwale tomu na Uganda waka, tale etafama. Na yobu gamba weyogedo mtu wabu notinga, jabu gamba bosa afunobu. Iii, mugambe weyogera ku contract. Okay. Kuba contract yeno jisaininga, government ya inako stampu, ministry yeyo ne yeno. Duache baza approving, atosawa kuzimi lako. Aba wala, yes, boss wa inako copy, company kufuna njizibu wake ya kutuwala yo, ministry of labor, ministry yeyo mugwange kuwa ikama. Okay. Ne, duwa kumandi mwete musobola kulizo ni ingabi intubino. Yensunga lwachi, baba tula konfete. Omwana atusizo kude Uganda, contract ye lagami yake vili. Bamu gamba, nyabo, tuongere wye miyeze satu, tufune umukozi omulala. Aba inakula ati. Kati one, contract ye yogerachi. Obufere wona, buja kubera umungeri yona. Ne yosobola kulizo ni inga. Kata inakana nakola webange weddeyo. Contract webe weddeyo toga nakola. Mugambe but my contract says egwako ku myaka emeka? Emyaka ebiri. Succeeding a banga lyonna kubanga contract yange nawe koze echi. Eweddeyo no muntu gwoli na yabere very comfortable ntyo manyama teka. Mugambo otulekerani ndinda ko tufuna omulala. Ndinze contract yange chegamba techiri musa. Obuwairo bumulage lidi ya very wero. Wefule roya. Bebantu abagenze ne bakola ne bamalako. Okay. Ne bana abantu betu tutte. Abantu so akulizo ni inga bino. Bwagano kubigoberera tugufulo musango. Abana abamanya amateeka ne contract je bali bakola. Bulungi nyo era bakola byo byo kebiri mu contract. Soko sibule. Kamba keso kemba kubirize. Bakubirize. Mugoberere nye biri mu contract gamwe. Ate muri zoninge kusinzira ku bio. Okay. Mwarabu yakutwale ko likadama, cheche kutwale okulima. Cheche kulunze nte. Mu contract yote muberanga muko kulabirira mukadde. Oli ku muntu ali disabled olabirira. Wasomerera kolecho. Tichini mu contract yo. Temubanga muko massage nga musajja. Na yo oli awo bulinuna kubagamba leta kino bo bikola. Mu contract yo temubanga mukola mirimu jitalimu. Buli kimuche wagendo okukola kirambike bulungi. Na abantu be wagendo okulabirira. Kati omuntu ali eyo ngateka teko gende ebwe. Naye nga teyasoma nyo kugenda wala. Asemeka ka short course ko kusoma no kuandika. Boba tomanyi ruzungu na gambi. Nga tosobola kusoma. Ekiyumba kyomuwarabu. Chene nye. Asoke yetereze. Soka wetereze. Dayo somo kusomo kubukuru wekuli. Wajawa nemboke kena kule ite. Muleke ku... Gundi to... Gundi to jawanu. Obaba mwole ya soka na kongera na mwole ya mruzungu. Katika kumuli ne. Bobate wasoma. Tomanyi ruzungu. Siku gamye kusoma kufuna masters obadde degree. Nemu bato manyi ruzungu, tomanyi kusoma. Chechi kutuwale bweru, yagala kulaga jalira bulamu. Aza ku office chechi geno tuka. Era nja kukwa advising akola bwayaya. Obwe Uganda babuita bwayaya. Obwe bweru ge bayito bwakadamu.
bobate wasoma, tomanyi kuandika, tomanyi kusoma, tuyambo tuweso nyewe bino bintu byolimbya aba professional. Atusa ku office tuyamanyi kusoma na bichi. Gundi tosala wano. Gundi tosala wano. Gwenonya bwayaya kola. Tasala wano. Wakadama weso nyewe. Hey. Osoka no mugeze samuti. Aka kapande kasoma kati ya weya maski. Kapande kasoma kati ya weya maski. Wacho weda tojambate. Omanyino kusoma na ito tegera. Kumande bizi ubye tutunuli dawa. Biva kubantu bafe. Okay. Obutalizo ninga. Omuntu alibu eru alaja. Ne kuchintuwe chitono. Omuwarabu anyueseza kurole kisa atia. Yangambe iti. Yangambe iti. Nenywa kurole kisi. Banange nze mbabu sengalozo na nenga ya ze babude nyo kubata sobola kumanya kemikeno butya bwa jihandolinga ye problem. Okay. Ndi banange nzo muwarabu andi akemere na nenga ya jifumba na jitwalira na abawarabu ate chikwaragana no butasoma chitwa taganya nnyo dala no butasoma kubata inza kumuka anti sinalia. Hey. Nyo muwarabu na ajiria yonna na agaba no gaba amanyite ya jimufumbide yakoze echi. Kukamubuza, are you done? Yes. Balina yes na no. Okay. Irache kawefuwe wafe. Kulaba nti, bobato manyia, te wasoma. Kubato jia kusabula kulizo ninga contract. Mwono nye mirimu jino. Aba wanabu mwono nye. Abandi value wins every mu bitabo bino. Okay. Balowooza nti buli omu yenna tasobola kulizoninga. Baba twala kwoza bintu, muntu n'omusanga musamba za mbuzi, baba runza ndiga, wana Uganda wawe wasomero kulunda ndiga. Kubanga ni omuwala bwe yandibadde n'abakozi babiri ewaka. Nga aina shamba boy, aina alima, aina alunda, negwe kadamu olw'okuba toma ibiri mu contract yo kolanga kalogo ibyo no gatta bigatte. Lwakuba tosobola kulizoninga. Kugamba muntu oyo nti ebyonze sibya najjo kola mbimanyi. Bwe najjo kola bwe bato bimpadde kunzira ku office. Wekida kuba sekadamu. Driver tamanyi soma na kogera bamugamba tani left good. Tani left bali amana tebe bwe kida kuba sekadamu. Naye ate abo bo bali wadde yaddeko. Kubanga bana baserira nka babanga lebe nagabe ababa mvukira line ntufu. Ne problem eri nyo ku bakozi bano. Okay. Abakore waka. Befe ko basome. Befe ko basome. Okay. Kali ndoza muri dobaka obo. Wano tosomesa bantu. Anza siri somero. Oina kuja ngomanyi mu luzungu. Ngomanyi no kuandika. Bobate wasoma bino biwumule totuletera bizibu. Otuke bweru kantu katono nnyo kusoma woli nitubera wodi bomwala bwansude no sizimanyi onenga kagambo kali sukulu. Ngende katusobola kasoma kutubulira. Akagambo sukulu. Oba kabera mu luwarabu. Mu Luganda mu luzungu. To government genda woti location ye jigobe gato bitegera bile bintu byakwebereda mu mureke kulaga jalira bulamu wa mwe tusobala na kubuza muntu we ya mwai nawo the name of this place oliawo baba ite na abalalunga muli balamu ogamba kakubira we kifananya okulaga nja kuwa story yo mwala gwe batu ala mudwali nga mulamu bulungi lwaki nkugamba nti bobato manyi ruzungu te wasoma tomanyi wado kuandika wado kusoma togenda ku Buwarabu. Mwala bamutwala mu ddwaliro lya abalalu. Namale omwaka kulamba ne miezi ebiri. Lwakuba tebategeera byayogera. Empatate. Tayinza kugamba muntu nti sinalya ne bagana ono mutwe gwe. Tayogera jadda. Kalibo, where are you going? Nga gamba. Ayogera Luganda. Hey. Ola abafuse mulala. Ola, where are you going, madam? Zena namba buso geyo. Oye mulalu. Mama wange. Ninaba koba. Mwaka kumune. Mduwari doli. Faba gamu ntuba mutuwe kutu kogele na ye. Muge no kogele. Nga mula muwacho. Nga mwishima chita geyo. Iye. Nenga endaga yatani kadodi mira. Nenga problem odolimi. Luzungu rwa yagira naba antuba nontisina wanuma. Okay. Tasobola gama antisina wanuma. Ushitekela. Kupida simu alia. Karubini kayaja. Noba nyonyo ati omukazi mulamu. Omukazi mulamu mumulekeru. Balangwe jibali ya. Ndagaramize kole amira. Yeah.
Nembiso sino. Oshike olabye? Eh, nchimuli de. Obuta obuyigirize wetulete Davis. Eh, obuzibu bwenyini bwenyini. Kati abantu bakubirize okusoma nno. Bannange musome. Eh, obuta soma kati tuchusema obuta soma bulumira kucheyo. Bo obuta soma. Bulumira kucheyo bwo kuita mularu. Eh. Oli mama yogera luzungu. Goyogera Luganda. Bagambira ndi. Omutwe gwono agende butabika. No ufuna mpiso. No ufuna mpiso kubana omusa wakubuza, are you fine? Kati kale to my luzungu. Ngubuza are you fine? Ndi fine. Eh? Ndi fine. Ah, ro rugwali wagundi, ro luzungu gwo rutegera. Kati chitwale nti tolumanyi. Eh. Ozen kale zende musa onange nsasira. Please, what's the problem? Are you fine? You feeling any sickness? Abantu abatufu we babagenda ku bwakadamu. Tewasoma, tomanyi kuogera luzungu, tomanyi wadde okusoma akapande, wadde okuwandiika ebbaluwa. Oyagala genda ku bwakadamu, tosala ku ofiisi yange, gwe sigala ku bwayaaya bwe Uganda. Okitegedde bulungi, sigala ku bwayaaya bwe Uganda. Ebizibu byonna bye mufunye, toyinza kunnyonnyola muwarabu, toyinza wadde okwemulugunya ku kontrakiti yo. Wagenda kwoza bintu, oli mu ndigo olunda, wakisayiningako. Wagenda kulabirira bantu babiri kukola mu nyumba emu nene bakutwala mayumba gonna batuuse kukutula mugongo kuvumaganya mirimu giro nenga toyiza kuyimirira kugama muwarabu nti nze sebo wano I came to work in one house to only look after for three people. Why are you taking me in another house? Mbadde ndi mukusibula naisa galo sibule ngonyizi Siinza kutunulira muntu avayoletinga mirimu gino na kugenda kulaga kubaza obogulaga jali debula mubwo kugenda bwerunga tuwasoma oyogerechi meroji sabotia mwagala kutuletera bizimu togenda kukakana gundi tosalawa no boba tomanyi wade ya a wade okwogera oluzungu tosalawa no bogenda mwakadama sigala mubwayaaya nze mbabulide aganyo kukakana sina chamukolera nengo okusoma chikulu